So beautiful. Aziz, tewabimanyire ebyokuwanirira kuno mbuno ki bakutte ku mugole eno mubongo nsikasika and I keep recalling oh yeah olikachiko natabula buli kimwe kyange nkikukwasa because you are the center of it all. Zamba mito yoke papito. Siku akino I give you all. Kuba wakita we sing it all. Olukula bakosi happy sikuba. Msoko kwebaza Katonda ampadde akakisaka. Mwebaza Katonda yalukeseza nitusobola okuba nti ffenna twakutte obudde ne tubeerawo leero. Mwebaza buli omu yazuukuse ng'oli mulamu kuba tetukirinako buyinza omukka ogwo gwasiza bukedde eyagutuwadde. Kale mwebaza Mukama. Abamawulire mwenna abali wano mwenna buli omu kyakola abakola ku TV, aba YouTubers, bloggers, different presenters, TV, radio. Banange nsiimye nnyo. Mwebale kukeera ne mubeerawo wano. Usually nsanga kugundi eyo complaint eyo nti Rema bwe tuba tukwetaaga mu interviews tolabika. Oba ne munsanga oba ndi ku show ng'oba ya Spice oyina akuyimiriza sooka otubuulire kino ne kiri. Naye ebiseera ebisinga mba siina kyakubagamba. Teguba kwepanga oba kwematira. Naye mba sirina kyakubagamba at that particular time. Njagala nnyo n'enzija nga nina ensonga. Nga nina ensonga gye mbagamba ng'erimu amakulu. Era buli anyingira out there mbawulira ne Eva mumanyi omukubira oyo tuba tumwetaagala tumufuna naye nga munansonyiwa mba siina kyakubagamba at that particular time. Naye akaseera ke kano nina ekyokubagamba. Nina concert nga 23. Maze ebbanga nga neetegekera concert eno. For some reason I even thought nyinza okuba nayo last year. Naye ng'ebintu ebyatambula nti opulaninga naye nga ne Katonda akola ki? Apulaninga. Mukama olunaku lwe yamanya nti ndikola concert lwali 23 February 2024. Nakoma okukola concert nga tebannatuggala. Ndowooza ze zimu concert ezasembayo wano before COVID. Naye ate nakyo nenkyebaliza Mukama kubanga osobola okutegeka wakati awo wonna ssente osaasaanyiza ate ne bakugala nga tosobodde. Kale nno mwattu ebintu byonna ebyobulamu bwange abadde Katonda. Abasinga mundabye do abalabe bandabye nga Spice ne Pastor bebandabye nga bo bato nga nze nkuze. Naye ate waliwo ne wana abandabye nga nange nkyali ddala. Banaye mbeebaza bwe mbalabako I even get emotional kubanga olugendo mulumanyi. You've seen it all. It has been God nampa amaanyi to make those decisions. Ng'omwami ono gwe ntudde naye kumpi bwangambye nti andabanga nsalawo sinze Mukama yanyamba. Concert. I take it as a journey. Waliwo yanambye wandikuziza 10 years giba 10. Toyogerako mingi naawe 10 wandikuziza wandikivudde 10 years of Rema. Naye nkitwala nti nkyalinayo chance eyongere mu maaso. Tujja kifuula mu maaso awe batukigeza ate. Naye nga tukizimbidde ebbanga. Njagala mumanyi bibadde nkola. Besides music, I want this concert to be an opportunity mumanye ng'omuntu. Because abasinga mumanyi nga Rema. But I want you to get to know me deeper. Kweno concert
nyina byenjo conveying on that day era nga mbasaba abafaani bange abalungi abanjagadde kuviira ddala eri gye natandikira first concert yange gye nakola nyinza okuba nayina ekinene nyimbanga oba zaali 3 zaali 6 netwolwe nekuzaabala netuyimbayo kano netuyimbayo akooli kayimba tuyise mu bingi naye nga mbeebaza natuulawo ku equatorial parking nga nze nankankana olunaku olwo kwaliko n'omuyimbi omulala nga wamaanyi ningamba nze Namakula nzaani naye bannange bafanzi bange munda z'omukwano mumbeereddewo you've loved me unconditionally nze mbala mubeereyo osanga oli nga akwagala ng'olukulaba bambi n'akaba n'amaziga bannange nsiima mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale kunjagala Rema mwebale kumbeererawo thank you so much ndoza na artists abazze wano then mwebale gulatable mwebale kumbeerera mwebale kunjagala thank you so much pastor wange omulungi munange weebale nkoma odi tuzanye ludo thank you Aziz my producer tobalabula okimanyi gye tuliko thank you so much Mickey thank you so much mwebale kubeerawo my brothers storage muli bulungi mwebale kumbeereramu mwebale kunjagala giri okupate tuddawa ogera kumbuuza thank you bannange buli omu ali wano nsiimye nnyo nsiimidde ddala ani gwe siyogeddeko 8 years 8 years ai mwesimanyi ng'egye ngenda kubeebaza mba thank you so much Maestro Band thank you so much guys if these people knew what we are cooking tuzasinga ticket ziwedde nayo naye nga nyina okukkiriza nti a lot is gonna happen bannange mugule ticket Ayimbidde naatera okuggwayo kuba we tuziteera ku points n'ez'enjawulo ze tugenda okwogerako mwami Kayimba zajja okagamba n'omukulu Eddy tujja kuba tetuvudde ku Ayimbidde nga tuddako wali ewalala so I think tujumbire tufune tickets zaffe mu budde tutuule it's gonna be an experience come let's get to know each other come let's have fun kino kyembategekedde sikibategekerangako nange neetidde naye thank you mukama bamperemuzi gwe wenna nga wandyetaaze okwata omukolo gwo nga okwanjula embaga amazaalibwa baby shower kuhinjira n'ebirala bingi nkwanjulira Glosh TV bakafulu b'okuba ebifaananyi n'okwata video era nga wandyetaaze okulanga wamu ne Glosh TV kuba ku namba y'essimu eno noti 75 noti 31 283 tweyunire oleme kwejjusa